Weewaawo omulubaale ffenna tunoonya nga tukola ensonga, tuba tukola nnyo tufune ebyenfuna. Naye okufuna ebyenfuna, lubaale bwe tuba tumukola nnyumba, tumulokya mu kintu ekijjudde ente, ennyumba, emmotoka, ekintu ekiri awamu ekijjudde. Kati leero ekintu kye njogerako kiri bwe kiti, kati lubaale mutwale nti nnyumba. Ennyumba eno bwe tugizimba ne tugikomera waggulu, gye myaliiro bajjajjaffe gye baba batuloosa, ge mabaati ago, kuba oyalako maale emyaliiro egyo. Oba olina ogikola finishing, kiri okimaze. Kati bw'oba ogenda ku finishing oyo, kwe kuddaabiriza ennyumba omaze ogizimba. Bw'omala okuzimba ennyumba eyo, n'obeera ng'olina ogiwa obugumu. Obugumu bw'ennyumba lubaale ono gwe tutambuzza n'amala n'ajjula, olwo oteekako obugumu. Obugumu bwayo gaba mayembe. Lubaale y'ennyumba ogizimbye, amayembe ge mayambi, gye mirembe, ge makozi, ge malwanyi, ge makuumi, ge mazadde, amayembe. Ennyumba eba teriiko mbalaza teba ngumu. Era ejjembe litera okulootebwa ng'olaba lubalaza bweru bw'oti, kubanga ejjembe ne baba balikuloze nga bakusindikidde likuteegera ku mulyango, teriyingira. Obakana nalyo ng'omaze kufuluma mu kisasi awo, eriroge erisindike. Ejjembe ne bwe liba gaffe nga tugasamira, amayembe makuumi, mazadde, makozi, malwanyi. Era ejjembe tulirootera mu bantu abapakasi, obusajja obwo obumpimpi obwo obukola ennyo, obusima emyala, obugogola emyala, obupoota ebizimbe, obwo obusajja obwo obumpi. Ejjembe tebakulima nti lijjira mu musajja atuludde ng'abalangira. Nedda ssebo oba nnyabo. Ejjembe lijjira mu bantu abakozi. Ejjembe terijjira mu muntu mukerebevu omwebasi, mpozi nga linnya lye lyatulidde mu jjembe. Naye ng'ejjembe lijjira mu muntu mukozi, basirikale, basirikale biki bwe bityo. Naye bwe tuba tumaze okukola ensonga zino zonna ze twetoola, omwalo gw'amayembe ogwo gwe gusembayo, n'ogwa maama Nabuzaana, kuba Nabuzaana y'alina okulera, y'anaafumba, y'anaakola biki, y'alina okumanya abantu balya bakola bati. Ejjembe we lipakasa bwe lireeta maama waddaabiriza. Bw'oba ng'omanyi nti amayembe ago ddala ddala ewammwe nga tebaawanga mayembe, kubanga lubaale ono bwe tuba tumutambuza, omuzimu guno gulina okukulaga ki ekyasigala kibanjibwa mu lubaale wammwe, ekyo ekikufuukidde ensonga. Ejjembe mukimanye, owulira nti jjembe lubaale waba atuddukako, bagamba noonya jjembe lya jjajjange, naye ejjembe erimu livaamu amayembe nga 6. Lizaala, kuba ejjembe lizaala buli budde. Ejjembe waliwo oluyimba lwe baayimbanga nti ejjembe lyazina likutula enkoba. Ejjembe liba n'endege zaalyo. Ejjembe bwe liruma waba musajja abeera mu kukwana bakazi. Omusajja ne waba musawo muganda n'omusanga ng'alina abakazi abasukka mu omu, mbu bakyala be yabafuna, obuba bulwadde, amayembe gaba gamuluma. Ejjembe liwase, ejjembe likwanyi, ejjembe lizaala. Kyokka ate bwe lizaala, abakazi abatera okuzaalibwa okubazaalazaalamu abo, lizaala mu bakazi bangi nnyo nnyo nnyo, n'obuyambi olumu babubulwa. Amayembe bwe gaba gabanja omusajja, n'abasawo abaganda gabalema, ng'ate akugamba naakawanga 8, naakawanga 6, naye ng'ekyalo kyonna kyonna bakazi bakazi. Kati ne tujja tufuna ekizibu nti omusawo omuganda omusajja alina kuwasawasanya. Era nze bwe nali nkyali muwala nasabanga nnyo Katonda, nze nga saagala musawo muganda, saayagalanga musawo muganda, nga n'omuntu aŋŋamba nti akola busawo buganda nga muyita wala. Ng'era mu birooto byange oba mu ssaala zange nsaba nnyo nti bwe ndiba nfunye omusajja sifumbirwanga omusawo omuganda, kuba ffe baali bangi nga mbalaba obusawo obuganda obwo, nga naye kyali kibantiisa byebyo bye mbasomesaako. Kyokka nga bw'omanyi nti ate ky'otayagala ky'oba oliba. Kyokka abazadde bange baŋŋamba nga by'oyogerako ate by'ojja okuba, nga simanyi nti ndiba muki musawo, naye natyanga abasawo abaganda olw'ekyo kye nalaba. Naye nange bwe nzize ensoma ne mmanya nti si kyekyo, si bwe kirina okuba. Omusawo omuganda talina kubanga awasa wano nawali nawali, giba miggo. Amayembe gaffe gano bwe tuba tukola lubaale waffe nga tutambuza ensonga ez'obutonzi ez'ebirooto, leka okulowooza nti olw'okuba ejjembe ndiroota odduke ogende owange ejjembe nga tomaze ddikolera migenzo gyalyo. Ejjembe lino bw'onoolipakukira okugenda okuliwanga togenda ddifunamu. Era ojja ddiwanga obenga ataaliwanga olumu n'okugoba ku kyalo n'okufuna ebizibu ebirala. Ky'ova olaba mbagamba nti munoonye nga bajjajjammwe abasomye, abamanyi, ababakolera ensonga. Jjajja sooka omutunuulire n'eriiso ejjogi akukolere ensonga olyoke omanye nti ddala mumanyi oba munoonyi wa ssente. Ejjembe bwe tuba tuliwanga, ejjembe miti. Emiti giri ku muti, omuti gwa musajja. Omusajja ye muti. Ate ejjembe tuliwangisa miti. Ky'ova olaba abasajja libenza nnyo ne libakola ebintu ebyo. Ejjembe tuba tuliwanga bagamba gaali ga mbogo, amayembe agaagazaala. Mu mbogo muno mwe tugawanga oba mu nkula kubanga ejjembe akawewo tebakawangamu jjembe. Oba owewudde lubaale yenna owewudde buli kimu kyonna. Akaweewo tetukawangisa, kaloga bulozi, kakola birala. Ejjembe lino emiti gino egiteekebwamu olina okuba ng'okimanyi nti jjajjange yandoose omuti bwe guti n'andoosa omuti ne guno ne guno. Wakiri ne bw'oba omanyiyo ebiri jjajjaawo gye yakuloosa omumanyi ono akuwangira ejjembe kw'atandikira. Naye ebiseera bino tugenze okulaba abantu muwanze amayembe ne gabafuukira ekizibu. Amayembe mugawanze ne mutuuka n'okugateekamu amagumba g'embizzi. Ate nga olaba nti amagumba g'embizzi ffe abasamize tebagatukkiriza nga gawanika mu miryango. Naye ng'omuntu atali musamize eggumba ly'embizzi baaliwanikanga mu mulyango obutakkiriza bizibu kuyingira nnyumba oba endwadde ebintuntu ebyo nga bagawanika mu mulyango. Naye ffe ate abasamize tebakitukkiriza kubanga lubaale takkiriza mbizzi. Ne bw'oba osamira lubaale ggwe nnyabo oba ssebo ng'okyalya ekigodo ky'embizzi bambi kiwummuze. Omukazi ng'okyalya embizzi olya emmamba oli musajja osamira lubaale muve ku bintu ebyo. Embizzi terina mugaso gwe wabula tuloota ndoote n'ovvuunula nti oyo mulongo Kizza gwe ndootedde mu ki mu mbizzi kuba tugirootera mu mabala n'ogirootera mu kiddugavu oba oloota kitambo mulongo bw'ogirootera mu bitanga oba ogirootedde mu mayembe bitanga bw'ogirootera mu kyeru nga njeru manya omulongo atuusizza mu bwerufu. Omulongo wange mujje mu kiddugavu n'adda mu ki mu bwerufu so sigirinaamu mugaso mu bikola. Eggumba ly'embizzi teririna mugaso ku kiwangibwa jjembe. Eggumba ly'embizzi teririna paati nga nsiba mulongo. Eggumba ly'embizzi teririna paati nga mpanga nnyumba ya jjajja. Nze ndi mukazi siwanga naye nneebaka nnyo mu bifo bya bajjajja nga ndoota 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 nze omuwanzi nkuyita kimu muwanga jangu tukole kino ekintu byonna ebikola mba mbimanyi mu mutwe gwange. Ne muwanga gwe ntambula naye kabaka ye yamunkwasa ne mmuyita jja tugende tukole ensonga ezino wabula sisobola ate mugamba nti genda okole kiri nga sigenze era tugenda bameka babiri kuba kabaka ye yamumpa nze ndi mukazi naye n'ejjembe oba oliwanga mba ntuddewo bwe nti mba ndiraba kubanga ye yampangira agange gwe bandaga mpozi alimala kukisa mukono n'alyoka kabaka nkyusiza omulala gw'alimpa naye waba akyaliwo mbaawo nga ntudde bwe nti. Bantu mmwe ebintu bye muteeka mu mayembe ago bigenda kubatuukira ekiseera bibasale bibaleetere obuzibu biggale ensawo zammwe biggale emirimu gyammwe bibaleetere endwadde kubanga bye muwanga temubitegeera. Ky'ova olaba lubaale abaloosa ddayo osome, genda osome, ddayo osome. Tosobola kukeera ku makya n'owanga jjembe n'oliteekamu embizzi n'oliteekamu akaweewo eh? n'oliteekamu tonjatula mbu abalabe bonna bonna abateeke nga otabaatulanga olimba ejjembe lifu olumala odiroota oloota likyaliyo. Ky'ova olaba omuntu bw'oba ogenda kuwanga ejjembe nga nze nga nze nkutambuza nga nze nze nkulambika ensonga mba nnyina okulambika ensonga ejjembe osooke ogende olitabaalire ejjembe kulitabaala kuliggusa kulijjuza kuba liri ku ggwe wennyini omuntu likubanja ennyumba yaalyo liri okugiwanga likuveeko lidde muli wabula lijjulira ku ggwe omuntu ku mikolo gy'ojja okola. Bw'ojja okola ensonga ezo eza jjembe lye gikulagira, lye jjembe liri okujjula ne likulaga ennyumba yaalyo n'oliwanga. Bwe liba terijjudde oba owanze bitundu tosobola kutegeera naye senga owanga ekintu ekijjudde ne bw'osumagira bw'oti likugamba nti bye muwanze mubiyiwe ng'omusawo akyalinaawo likugambirawo. Bw'oba obadde osiba mulongo nga wamutambulira n'ajjula agambirawo tebante siteredde biyiwe kubanga obeera mumanyi jjajja wamuggyayo ali ku ggwe mutambula naye olambikibwa era ensonga ziba zoogera. Lwaki ejjembe lino muliwanga ne muteekamu ebintu? Kubanga tojjudde, ate nga lye likozi, lye lirwanyi ly'entalo, lye lipakasi. Amayembe tugawanze ku bika byaffe naye gagaanye okuteera ate nga gatuluma. Tabalira ejjembe, ejjembe liwongerere, ejjembe liwe ebiramba mu nsozi, ejjembe likolera emigenzo mu nsozi. Jjajjaawo oba tagimanyi, muveeko noonya omulala. Nze nabagamba mu lubaale njogera kaati, nze ntya ntya tulo, kuba wemba neebase kabaka waddembe okunzigyamu omutima n'agutwala. Naye omulya mmere, aa, nkugambirawo ate mu bulungi, kubanga obulamu bw'oba ozannyiramu, oba ozannyira mu bulamu, ozannyira mu future, onnyonoonera obulamu n'obudde. Ejjembe mulitabaalire, ejjembe liringa mulongo. Bwe tuba tukola ejjembe tusookera mu bulongo. Omusajja obulongo buba buluma buba bwa mayembe, kubanga si musi nnaalongo talera. Bannaalongo ffe ne tukola obulongo bwaffe, kubanga mu myaka gya Kawala Namirembe ffe twagenda ku ttale ne tukola obulongo obubiri. Era buno obw'ensi bwe buba buwaŋŋanguse era buli ku ffe abakyala ffe tubweggyako. Kaakati n'abasajja muba mulina okukola ensonga z'amayembe gammwe. Amayembe gakuuma bulongo, gakoleera bulongo. Omulongo tanoga ntula, alya kasukusuku. Kakati anaakalya katya nga talina ssente? Ssente zikolebwa mupakasi, yakolerera abantu. Bannange abantu mukole ebintu bino nga mubiggusa gye biraga, mujja laba nga emirembe mugifunye. Naye omuntu otuuka n'owanga ejjembe n'oteekamu eggumba ly'embizzi, n'owanga ejjembe n'oteekamu ebintu ebitategeerekeka. Ejjembe tuliwanga tuteekamu buli kiwuka ekikambwe ky'omanyi, ekikambwe wabula nga kyatuka mu ebyo ebikozesebwa mu bajjajja. Lwaki sobola kubimanya? Bangi abatasobola kuwaayo budde bwabwe kugenda kwebakira bajjajja bwe babawe emivumulo egy'okukolera bazadde baabwe, ne babeera nga gwe ky'oyogedde ky'ajja okugenderako, naye nga sso omuvumulo guli mu ngalo zo na lulimi lwo. Bajjajjammwe abamu tebasobola kugenda kubyebakirira, bafuna byozeemu ne bayozaamu. Mugende mujjuzenga emigenzo gya bajjajjammwe, mulyoke muwange amayembe gammwe. Bakuteerengamu ekintu ng'okimanyi naawe nga kigendamu. Ne woowanga kyoto kya jjembe, emiti egigendamu tosobola kukwata miti gigendamu nga tegigenda mu liwangibwa n'ogiteeka mu lino, tekisoboka, terijja kukola. Ejjembe lino oba tewakola migenzo gya woolewoole mpompogoma nga tewagenda kuwongerera jjembe lino. Mukimanye nti Walumbe alina ennyanga ettanda. Ennyanga eri wano w'oyitira bw'oti otuuke ku nnyanga ya Walumbe, we wali ennyanga y'amayembe. Ani yagajja mu mpompogoma nga bagatwala? Eky'empompogoma ekiba kinnya. Kaakati ggwe nga ggwe ssebo oba nnyabo atambuza amayembe gewammwe, empompogoma eyo wagiteerako ki? Oba wagikolera mugenzo ki? Ey'amayembe ng'oggyayo amayembe g'ewammwe gajjule olyoke ogawange. Bwe muba mwagawanga ky'ova olaba gakyabazinya enkalu. Mukyazina akatippa. Bwagawanga gasobola okuba gatereera, naye ng'ate gino emigenzo temwagikola. Kati ne gabalaga nti gano ge mwawanga mafu, ne mugenda mugasumulule, naye ate ng'ekibabanja kumanya migenzo gino. Buno obuyinza obw'ensi temwabuzzaayo, obw'ensi buno mwali mwe gaali gabakubira temwabuzzaayo, bwasigalawo, gasigala gabasabula. Ejjembe olina odijjuza, olina oditeera ebiramu. Bw'omala oditeera ebiramu olyoke odde ku buzaale. Y'ensonga lwaki mbagamba musamire waggulu ne wansi. Ku buzaale olyoke owange ejjembe, kubanga wansi kusala. Lubaale wava waggulu n'agwa wansi kusala. Ejjembe baliwanga na musaayi, balisalira enkoko, balisalira embuzi, buli omu bwe liba lizitoye kye likusaba. Naye ate waggulu oliggyayo na bigambo na biweebwayo ne lidda wansi. Era nsaasira nnyo n'omuntu agamba nti nze ejjembe eryange lya butonzi teriwangibwa. Kuki? Nga gwe wava mu lubulo lwa nnyina ne bakuzaala nga baakusala ekirira. Leka kulimba. Gwe wazaalibwa toliiko kirira. Kino ekinantawuuna kye baakuggyako omulongo ogwokubiri bwe baakuzaala ne munno, ekyali kye kitambo kyo, gwe mwoyo kati gw'otambula nagwo, kye kitambo kye bakulagula buli kiseera, kye kitambo kyo ky'osamira. Nantawuuna oli gwe baakuzaala naye ekitanyi. Bwe mwadda wansi nga muvudde mu nda ya nnyoko bw'oti n'ogwa pa ku ttaka, baakusalako ekirira. Bwe baakusalako ekirira ne bakisiba, okiwulira? Kiri ne bakitwala ne bakifugika. Omwana omuwala ne bamusifugika ku Nakitembe, omulenzi ne bamufugika ku kitooke ekya nsowe. Ky'ova olaba Kati lubaale agenda atutabukira. Mwazaalibwa ne munno, bwe mwagwa wansi omutwe ppa, baabaawula. Kati ne lubaale ono bw'omujja eri waggulu, nabagamba lubaale atambula na bubonero. Bw'ava waggulu ku butonzi n'akka wansi ku buzaale, mulina okwawula ne musiba omulongo ne mumuzza wali, n'alyoka afuuka muki lubaale wammwe n'atuula n'abalera. Ekitanyi kino ekitereeza lubaale era kye kitambirizi kye tuyita ekita. Watwala ekita ewa kabaka ewammwe bannange, kikulu lubaale yayogezanga olulimi lugumu. Kati ng'olina okulwoozaamu ennyo otegeere. Ekituufu kiba nti omuntu nga lubaale yakusobako olina kulumba mbiri z'abasomesa osome oyige. Ekitanyi kino kye kitambo kyo kye bakuzaala nakyo. Senga babazaala ne mugwa wansi bwe batyo, omwana tugeze maama agenda okuzaala, omwana amuzaalidde mu kkubo, tatuuse mu ddwaliro. Ekitambirizi kino kye kitanyi n'omwana ono bavuddeyo bagudde. Senga ekitanyi kino n'omwana temusalako omwana ono kumusiba, ekitanyi ne mukiteeka wali. Ekitanyi kino kinywamu omwana ono omusaayi ne gudda muno mu kitanyi. Omwana mugenda otuuka mu ddwaliro nga bamusibako, bamusalako ekintu ng'afuuka wa yero, ng'afa. Ekitanyi kino kimunyweddemu omusaayi guzze muli mu kkundi lino lye batasazeeko kirira. Kati ne lubaale bw'atyo, singa mumusamira ne mumukola bwe muti, ne weereza obutonzi, obutonzi otambula, otambula otuuse wansi. Lubaale ono ekitambo kino tekisibiddwa, omulongo w'ekika kyammwe temumusibye, temumwawudde ku bulamu bwa bulijjo na bwa lubaale. Era nga bw'olaba akabonero kali nti omwana anywebwamu omusaayi ne gudda mu kitanyi, era ekitambo kino kiddamu ne kibanywa, ne kiddamu ne kitambula, omwoyo ne gutaayaaya, kubanga tokisibye. Lubaale yenna agenda na kusiba, agenda na kusiba. Bw'osamira obulongo bwo bugguse wansi obusibe, bw'obuleka butaayaya bwe buti, kiri ekya waggulu kibuddamu ne kibunywa. Lubaale n'addayo era waggulu mu nsozi, oba tomugusizza kumusiba. Abalubaale, lubaale olaba firimu yonna eya lubaale mbagamba nnyo etambula na kitundu mukazi. Paati lubaale lubale, ennyanga mukyala. Obulongo buli ku bakazi bwe buluma ensi. Emisambwa kabaka ne kawumpuli, emisambwa egyo gikkira ku mukazi mu butonzi. Walumba atuula ku mukazi, kawumpuli mu butonzi akkira ku mukazi. Kyokka ng'ate mulangira era abeerawo n'ennyingo ye ey'olulyo olulangira mwatudde, ayitabidde obwakkubo obwo omusajja oyo omulangira. Naye bw'atuuka nti kukka kukola, tukimanyi ffenna kawumpuli akkira ku ki? Ku mukazi. Ne walumba akkira ku ki? Ku mukazi. Buli muntu yenna anoonya kkubo, musajja ggwe njagala ondaga ekkubo ku mubiri gwo, omukazi alina ekkubo. Kkubo ono gwe tusamira kawumpuli, tujja mu bwakawumpuli tunoonya kkubo, tunoonya kkubo liri ku ki? Ku mukazi. Bw'otuuka ekiseera n'olaba nti omukazi asobola okukwata omwana, okufuna omwana n'ebba n'abeera mu lubuto emyezi 9. Bw'oloota omukazi ow'olubuto oba oloota nabinene, buba busibe. Bw'oloota omukazi nga talina lubuto azadde, busumuluzi. Kyonna kiri ku paati ki? Mukazi. Bw'omala n'okumanya nti omukazi obulumi buno ebbanga lino ly'ayitamu ng'ali lubuto, bw'awanda, bw'alya ettaka, bw'ameketa, ayitaba emyaliro gyonna, bw'alya ettaka, emisota gye giri enfuufu, olwo alya bbumba. N'abeera nga wali obuntuntu obutategeereka, obulumi obwo musibe, bwe bulumi bw'oyitamu nga lubaale akuluma ng'akusibye. Bw'omala ekitundu ekyo kimala, n'omanya nti omukazi agenda kulumwa, bwe bulumi bw'olimu akaseera kano akasembayo ng'owangula lubaale ono kaba kabi, olumwa nnyo ne kasukka ne bw'obadde, ye paati mukazi. Obulumi obusembayo obwo olunaku olusemba ye mwana okugwa ku ki? Ku ttaka. Abamu balemererwa ne bafiirayo mu ssanya ne lubaale, abamu balemererwa ne bafiirayo mu nsozi, ne bafiirayo mu gye bagenda okukola mu ntabaalo, ne badda nga tebawangudde ne bafa. Be bano abakyala abazaala ne bafiirayo mu ki? Mu ssanya. Abamu ne bagenda ne babateekako embale ne bababaagamu abaana. Ebijambiya ebyo wano mu bubale tubitwala nti ye mulongo kizza. Tewamanya kizikiza kya kijambiya kino kizza. Kyokka ekijambiya nga tukinoonyeza mu musambu ogwandawula, Idi Amin Dada ye w'ebijambiya. Kizze kyatuse ku bulabika ku ggwe ku mubiri gwo kitundu mukazi. Bwe baba tebamulyebudde lubuto n'agenda n'asindika omwana n'agwa wansi. Olwo ovudde mu butonzi Osumulukuse ozze mu buzaale, musamire lubaale w'obuzaale, musibe abalongo bammwe, muwange amayembe gammwe, muzimbire emizimu gyammwe enzimbe, mutuuze lubaale wammwe ku bika. Lubaale mujja mufunamu ekituufu okuva obuva obuvo n'obuddo. Ennyumba ennene yabanga miryango, emmanju wabangayo ennyumba entono eyavangamu ennyumba ennene. Ennyumba entono eyabanga eya lubaale eyatuleranga, ng'ate wano mu nnyumba ennene emiryango ewalabika. Omuntu yamalanga kwetooloola mmanju okumanya emmanju nti waliyo essabo. Kyova olaba ku mulembe guno lubaale kati agenda atusoza, kubanga amayumba gaffe emmanju gavaako amasabo. Tufa ku kino kuzimba gulofa enyirye bakutende emmanju, kano akavaamu ennyumba ennene tewakategeera. Weewaawo.